Ebyalo ebisinze okukosebwa mu bubbi bw'ebisolo kuliko Birinzi, Kasanje, Kigo, Komoni nga bino bisangibwa mu muluka gw'essunga mu ggombolola y'e Bukakata e Masaka. Era ng'ente ezisoba mu 10 ze zibbiddwa mu bbanga lya myezi 5 ekintu ekyewanisizza abatuuze emitima. Embeera eno yawaliriza abatuuze nga bakulembeddwamu Waswa William okuyita olukiiko olw'amangu olwetabiddwamu ab'ebyokwerinda n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okusala amagezi ku ngeri gye bayinza okumalawo ekizibu kino. Abatuuze ababadde mu nnyiike etagambika bategeezezza nti basula ku bunkenke nga tebakyasobola kukomba ku mpeke ya tulo olw'okutya okubbibwako ente zaabwe. Waliwo omukyala yabbibwako ente ne ku ssaawa eno nga tuba tutteyo okuva ente ze lwe baazibba puleesa zaamu kuba yagaana okudda engulu. Ffenna tusula tutunula newetuuka buli akakubye bweru embwa ne bwerinnya n'omaguka. Tusula bubi, tusula bweru, tetukyebaka, bw'owulira akakubye bweru n'ogolokka, enkuba bw'etonya n'ogamba ate ne mu nkuba bagamba ababbi bajjiramu nnyo, n'ogolokka n'otuula, buli kadde n'obeera ng'ofuluma ebweru olaba ebisolo byo. Bano bagamba nti oluvannyuma lw'okubbibwako ente eziwerako, basazeewo okuleeta embwa ya poliisi n'ekwata omuvubuka amanyiddwa nga Kamada, era n'abaako banne abalala basatu balonkomye ne bakwatibwa. Kyokka ekyabeewunyisizza kwe kubanga n'akatayi tekannasala ne bakomawo nga balya butaala. Embwa baagireeta n'ekwata omuvubuka bamuyita Kamada ne bamutwala ku poliisi. Kati ate twagenze okulaba oluvannyuma lwa wiiki emu ng'ate omuvubuka akomyewo ne banne be yayogera. Twaleka mu kkomera, bajjiddwayo bali ku kyalo batambula nga tebatusasudde yadde akasente n'akamu. Ente zange zaali zikamwa nga mpa abaana amata basula bakaaba, ndina mulwadde, ndi ku mpeke, siyina kyenywa. Ekyewuunyisa omuntu gwe bakutte okumulaba ng'enkeera ayinaayina ate wayitawo akaseera katono n'oddamu okuwulira ente ezibbiddwa. Kaakati ekintu ekyo kireese ennyiike mu bantu. Abatuuze bagasseeko nti bwe bakwata abazzi b'emisango mu ggombolola y'e Bukakata bakaluubirizibwa okutambuza abasibe n'abasirikale okubatwala ekyannamukaaka ewali ekitebe kya poliisi okukola statement n'ebirala. Kubanga eggombolola okuva e Bukakata ogenda ekyannamukaaka wawanvuko, bwe bakwata omubbi omupoliisi transport basa emitwalo 2 bati wali ntambula. Waswa William alwanirira abantu abanyigirizibwa agamba nti ekiviiriddeko obubbi buno okweyongera kivudde ku poliisi okubeera nga terina ntambula nga balina pikipiki emu yokka ate nga nkadde. Eggombolola ennamba tulinamu kapiki kamu aka poliisi ate nako kakadde. Leero bwe bakakanika baba tebannatuuka gye balaganga kafa kaliko abasesi. Naye OC Werambu ASP Kayabula yakulira poliisi zino zonna mu Bukakata naye naye kikwewuunyisa nti tayina piki n'emu ku station. Onera akubiriza abatuuze okugenda ku poliisi okukola statement ye naddala nga waliwo omuntu akwatibwa mu bumenyi bw'amateeka baleme kufuuka bakyesirikidde ekiviirako emisango okufa. Nja kusaba abatuuze nti omubbi bw'akwatibwa muteekenga munnya amaanyi mugende ku poliisi mukole statements. Ekitto omusango kyonna butawa bujulizi. Sande Vincent omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu bendo lye Masaka asabye abantu obutafuuka basemugayavu wabula bakwatizeeko poliisi nga bagiwa amawulire amatuufu okusobola okulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. Tuyambagane mu nsonga eno, waveeyo abantu abalumirirwa ekitundu kino nga balina ensonga gye bamanyi ku bantu beemuteebereza bayambeko ekitongole kya CID.